Comme vendredi, le 5 juillet 2024. Nous sommes heureux de recevoir les nôtres qui viennent de quitter l'M23. RDF-PDF. Nawaza ni wakati mzuri ya kujipresente, tanzia kwa kinako nani? Premier lieutenant Sadiki, nazaliwa kwa Kashavu. Ilianza funzo kwa kati ya SMDP. Nimejiretrouve kutoka Ruchuru Rukoro, njo nilikuwa deploye. Nimeshukuru sana kwa kuta wa ndugu, asante kazi, nimewashukuru kabisa. Unakuwa ulikuwa muinite ya nani? Nilikuwa kuinite ya Sultani Machenga M23 mu deuxième brigade premier bataillon special mobile force. Nilikuwa komanda chef pleto Rukoro ku 3 km toka Ruchuru kwenda Bunagana. Unaweza tuelezea parkour militaire yako kuanzia SNDP? RDF ilishaka kwa kuwa M23 ya pili, leo ni M23 ya kwanza, leo M23 ya pili. Unaweza tuambia jinsi ulitumika, jinsi mlizunguka? Ndiyo, tulijaribu wakati tulitoka hapo, wakati ya Mamadu hapo Ruchuru, wakimbilia Uganda, tulianza pitia Muvirunga, Msavyinyo. Tulimaliza pale mwaka moja na miezi tatu. Nyuma ya pale tukaenda Uganda na tumeogopa pori Uganda. Nilijaribu kufikia Bihanga muka militaire siku kidogo, wakanituma Sudani. Sudani nilimaliza pale, tuko nagombana na Deka, Sudani ya chini. Nilimaliza miaka tatu. Il faut reconnaître, madame la présidente, que la cessation des hostilités et la désescalade tant souhaitées ne seront pas possibles tant que le Rwanda et ses alliés du M23 continueront à attiser le feu et que les dirigeants rwandais ne respecteront pas leurs engagements dans le cadre du processus de Luanda. La République démocratique du Congo défendra son intégrité territoriale, sa souveraineté et sa sécurité, la sécurité de ses populations à tout prix, tout en restant ouverte à un règlement politique du conflit avec le Rwanda par la voie diplomatique. Cependant, cette voie ne sera crédible que si les troupes rwandaises se retirent effectivement du territoire congolais pour permettre un dialogue franc et constructif. Mon gouvernement appelle donc le Conseil de sécurité, garant de la paix et de la sécurité internationale, à prendre pleinement conscience du danger que représente le comportement actuel des autorités rwandaises et assumer sa responsabilité en adoptant toutes les mesures préventives nécessaires pour mettre fin à une détérioration continue de cette situation. Subscribe updates okuva mu gwanga ya Democratic Republic of Congo, abajasi bano nga mulimu aba UPDF n'abajasi aba RDF bakwatiddwa ekibinja ekya Wazalendo mu Ruchuru Territory ne Masisi. Abajasi bano kigambibwa nti bakwatiddwa nga bayamba kubayekera aba M23 abali mu ngena masono okulwanagana mu gwanga erya Democratic Republic of Congo. Abajasi bano bajiddwako emundu zaabwe awamu n'ebyokulwanyisa ebirala bye babadde bakozesa mu gwanga lino erya Democratic Republic of Congo. Ng'okulwanagana kukyagenda maaso mu gwanga lino erya DRC wakati w'abayeekera ba M23 n'abajasi b'eggwanga lino erya Democratic Republic of Congo, aba SADC awamu n'ebibinja ebyenjawulo nga kuliko SADC, FDLR, Wazalendo n'ebibinja ebirala ebyabayeekera ebyegatta ku magye aga FADC okulwanyisa abayeekera aba M23. Democratic Republic of Congo bo bavuddeyo ne bagamba nti tebajja kukkiriza kuteesa n'abayeekera aba M23 nga UPDF ne RDF bakyagenda masono kubanga bayamba M23 okubanga bakola ebikolobero
ebiri against humanity ebikolobero ebityobola eddembe ly'obuntu mu gwanga erya Democratic Republic of Congo. Era abakulu bano bavuddeyo ne bagamba nti bo ebyokuteesa babiganye. Omwaka oguwedde omwaka gw'2023 December, Pulezidenti w'eggwanga erya DRC, His Excellency President Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo yavaayo n'asuubiza bannansi b'eggwanga erya Democratic Republic of Congo nti ajja kulumba eggwanga erya Rwanda. Wabula oluvannyuma yakkiriza okusisinkana Pulezidenti w'eggwanga erya Rwanda Paul Kagame, era omukulu ono yakkiriza okuba wabeewo okuteesa wakati w'abakulembeze bano oluvannyuma lw'obunkenke obwali bumaze ebbanga nga bw'amaanyi ku nsalo z'eggwanga erya Rwanda n'eggwanga erya Democratic Republic of Congo. Pulezidenti w'eggwanga erya Rwanda gye buvuddeko ng'anoonya akaludu mu ggwanga erya Rwanda ng'ayagala okuddamu okuba ng'afuga eggwanga lino ekisanja ekirala, nate yavuddeyo n'asuubiza bannansi b'eggwanga lino n'agamba nti gye tajja kulinda kufuna bulumbaganyi okuva mu ggwanga erya Rwanda, okuva mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo, wabula bo bajja kwesitukiramu balumbe eggwanga erya Democratic Republic of Congo. Era ye yagambye nti essaawa yonna bajja kuba nga bayingira olutalo n'eggwanga erya DRC. Stay tuned, don't forget to subscribe.